olwaliro omuntu ayinza okukola ekintu nga kino naga nti nkikoze kiwedde ne bakusiba era ne bakuta naye ekikole mu kisigalawo mu baana n'abazzukulu oba oyagala oba toyagala amaziga ga maama Phina amaziga g'ono omwana Miracle amaziga ga nnyina amaziga g'abantu amaziga g'abebweru gonna gasigala mu famire yo oba oletedde famire y'ekikolimu oli ku Ugandan lifestyle amanya gange nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera mwenda mwenda gye musinziira ntindiza olugendo okuva gye nvudde yonna ne ntuukirako eno ekasanga tigayaza ng'ekindeese kinzize kulambulako ku famire y'omwana Miracle musinguzi omwana oyo omuto eyayokebwa omuliro omwana oyo mutabani w'omukyala Justin Nansubuga nebba mwami Ngabirano ebyatuukawo myezi giiseeko nga 7-8 omwana oyo okuva lweyajja omuliro nga kigambibwa nti neighbor waabwe Nalongo Rahuma okusinziira ku reports ezasooka okufuluma nti yakoleza omwana ono akabiri n'amwokya twajja enfunda eziwera gye byatandikira yasooka n'afuna assistance esooka twakyala nawo okko mujjukira ebiseera bine ebyalo twajjako ne Maffina n'abasigadde naffe nitwatuukawo era twafunamuko okunyumyako ne famire eno n'ebituufu ebya existinga byonna mwabimanya olwaleero nkomyewo after some 4 months oluvannyuma lw'okubanga twajjawo ekinkomezaawo kulambulako ku mbeera n'enkyukakyuka eziri mu bulamu bwa famire eno kubanga gye twatandikira famire yali bubi nnyo mu makati g'olugendo famire n'efuna omuzira kisa sevia w'abangi maama Phina n'agiyimiriramu era bwe batyo ne prosperinga n'olwaleero nkomyewo okulaba ku kitwaleka kuba twaleka jjanjabibwa ng'asemberedde okuwona ne nga kanye nkyaleko ne leero tulabe omwana waffe Miracle prosper eri etya ey'okuba ng'ayongera okuwona wano we ntuuse lino ly'ekkubo erikyama maka gaabwe nga sinabagenda mu kikomera nasazeewo okugwa bugwi tewali amanyi tinazze wano wano we ntuuse wennyimiridde gano ge maka g'omukyala wotunuliramu obulungi just ka space katono nnyo kafuuti nga 5 ze zibaawula gano ge maka g'omukyala Rahuma Nalongo agambibwa okuba nti yamwokya amaka gano we nasooka okugirawo gaali tegannaba kufuuka kifulukwa nga bwe gali naye embeera gye ndabawo embeera eriweraga nti amaka galabika tegali mu bantu kubanga omuntu omulamu naweza kubanga asula amaka nga gano n'atagayonja oba n'atalima muddo gwawo bwensi embeera no ku luggi nentegereza ebiriwo oluggi embeeramu eruli ne siteeti biraga nti walina okubanga amaze ebbanga nga abantu tebabeerawo kuliko okufula ekika kya solex erabika nti ekaddi yennyo wentuno ali waggulu ekituli kye nnengerawo kiraga nti toyinza kusula mu nyumba ng'ekituli weekiri weekiti akabalaza kacyafu nnyo kalaga kamaze ebbanga ddene nnyo tekalinnyibwako ekituli kyengeza kukulengeza kyekyo n'olugi lulimu endabirwamu baagikuba zirabika bibimu ku byabatuukako emabega naye nga olugya sigemako omuntu gayinza obeeramu nti wali bakola ki babeera bwensembeera sayidi zeeno onyongera okutambula n'enzira eno wakyafu wawunya nnyo wawunya ebikyafu bingi ebiraga nti abantu bafukayo bakyafuwazaayo
kitegeeza bwe netegereza obulungi igwe nawe andaba amushuwa nti wasulawo omuntu bwe ntunulamu ku mbeera ekola ki eriwo byebyo nenga it was just a neighborhood ono gana amaka gali ekyemmanga wano ge maka ga maama Miracle mukyala nansubuga Justin ate gana ag'ekyengulu ge ganalongo Rahuma omwana Miracle musingu gye yafunira obuzibu kale nno ensonga muzeetegereza bulungi nnyo ndowooza mulabyewo etima omukyala lyakozesa ku mwana wa munne tebyali birungi erina akatono yadde okubeera ebyangu kakati mbadde nsaba onegateko tubakonkone tubawe surprise tulabe tubakyalireko okusobola okuba ng'otumanya famire eno embeera mweri sijja nakonkona banandabira munda ente ejja kugira okasobola okufuna ebbanga eyasigala enetambuze n'ebitwala kale mukwala kino ekintu ky'okujjanjaba ono omwana Miracle si kyangu kwewaayo bakuyita kwewaayo kuba akyalina emitendera mingi sente mpitirivu nnyo naye nsuubira okuba nti sente tesinga muntu ate osanga Miracle ajja kukula nsasule Miracle ajja kukula afuuke dokita afuuke omuntu omulungi agende bulaaya nange ontwaleko ebulaaya ontwaleko mu motoka Miracle si ekyo ojja kutereera yakukwata sente ezo kale mukwano Sangiriza omwalo muto uli otya ndi obula muri butya je buli mulungi amanya ko gwani nze nansa Mariam nansa mama Mariam okay uli mulungi mama Miracle aliwa yagenze ko mudwaliro mama Miracle yagenze ko mudwaliro ram Miracle ewa Miracle ram Miracle yagenze ku kitanda ye okay kati wasigade unani Basigaddewo mbanji no meo msajja wa waneno mulamu wasigaddewo ne mulamu tata wa Miracle nabalalaye nawa abana ne bano bana benengera munda okay Miracle ali atya kyali mulungi agenda wona bagenze mulongosa mukono mulala bagenze mulongosa mukono bagenze di bagenze ero nga nsubidde omusisinkana bannange bagenze leero okay kale tuyanziza yeah, so omuwala mumufunye ebyembi ade tubasanze Miracle ne maama ebangaye bagenze mudwaliro kumulongosa katugeze okufuna ku namba esimu tukubire ku mukyalo ono maama Miracle tuwulireko ku kyayinza okuba nga atugamba nyali tandikira onsubiddwa nnyo okubanga sobodde basanga nagadde basulako surprise sobodde batukako naye embeera waka tweyakyuka nnyo kirabika gana manjate gali wondowooza luli tube gali anyway katumunoonyeko obunoonya ku simu pulesha natugamba omukyala ye ewenda bawazika baamusira omusala gyali wabwera amateeka tegatuyamba tegalina kyegatuyamba amateeka tegabayamba gatya tegatuyamba kuba omukyala ali wabweru n'ebiseera ebyo tubadde tetuliiwo nga twavaawo kewaka kubanga yalinga jja nnyo ate ng'omwana tannaba mu mbeera nnungi kati wano lwaki waka wamezeewo mudde abantu tebakyaliwo ntakyabeerawo kubanga kkooti yamugamba ava okumpi n'omwana kkooti yamugaana okubeera kumpi n'omwana kkooti yamugamba abeere oyo abeere wala n'omwana mpaka ng'omusango gaze okuggwa olina ky'oŋŋambeko nti amateeka tegabayamba wange olina ky'oŋŋambeko nti amateeka tegabayamba gatya
gyalimu. Buli lunaku fena omusango tugenda guvaako, buli lunaku twewuba ku kkooti, buli lunaku buli batugamba tuddayo. Naye tebalina kye batugamba, batugamba mukomere ennaku z'omwezi bwe zityo, obujulizi bwawulirwa bwonna ne buggwayo, mwana naawe nebawa obujulizi, naye tebalina kye batuyamba. Buli lunaku tutambula, ne tutambula nakati wiki ewedde twakava ku kkooti ne batugamba omulamuzi baamukyusiza kati tulinda mupya. Okay. Okay, y'omwami okiki naye? Omwana, omwami? Eh. Omwami aliwo wange. Omwami wali naye munaye, bonoboze njafunyonyola. Kale. Manyima abasajja amukoowa mangu. Yamala nakoowa. Bakoowa, tuba mu buzibu mutukoowa, mubanga abalabanga ababunyabunya. Ye. Kale kakati? Yes, sir. Omuke, emboze sikatu kina jini miyako?